onakuwaziddwa bulijjo bikuyeeyo emirundi mingi n'ebyo by'ogula okuyamba famire yo ku mannyo n'olususu era nga kati oli mu kunoonya ebyokozesa ebinaaleeta ku ssanyu oba okusanyusa bakasitoma abo mu Uganda ennungi eno. Kampuni yaliko Uganda Limited enkozi ya Dentup n'ebintu bya Labonita beetegefu okusanyula n'ebintu byaffe ebya bbeeyi ennungi ate nga biva mu hapo ebisangibwa mu sayizi zonna okwetooloola Uganda wonna. Ekisingira ddala okuba eky'ettunzi ly'eddagala ly'amannyo eriyitibwa Dentup Herbal. Lijja n'omuswaki ogw'obwereere, akazigo ne peeni n'ebintu ebirala aliko byekola. Waliyo emiswaki gya Dentup, ebizigo bya Labonita Herbal, sabuuni ow'okunaaba agira mu sayizi ez'enjawulo n'obuloosa. Labonita Herbal Body Cream, waliyo Body Lotion, Body Glycerin, Labonita Kiss Me Lip Balm nga naye agira mu buwoowo obw'enjawulo. Waliyo Biroza Jumbo Shampoo Enviri, Kleenex Liquid Soap oyonga sabuuni, Guest Soap ow'abagenyi, Viz Laundry Liquid Detergent Soap oyonga ye wa wansi. Ebintu byaffe byonna bikolebwa Uganda okuva mu miti egy'obutonde egisingira ddala era bya mukwano eri abantu bonna okuva ku wa wansi paka asembayo. Era nga ku shilingi bitaano osobola okutambuza olunaku okuva enjuba lw'evaayo paka okuziba ng'oli musanyufu eyeekakasa mu Uganda yonna. Osobola okusanga ebintu byaffe wano ku factory ku dipo yaffe e Kampala oba mu maduuka mu Uganda wonna ne mu bakitunzi baffe ejjinja Mbale, Soroti, Lira, Arua, Hoima, Masindi, Kasese, Kabale, Kisoro, Ishaka, Nebusia n'abalala bangi okwetooloola eggwanga wonna. Okwebuuza ku 0751 00 7206 oba tukyalire ku ploti 51 Modo Farm Road, Njeru, Jinja, Uganda. Katukuleliko tuzimbe Uganda.